Abasimbiddwa mu mbuga z'amateeka kuliko Samula Vincent, amanyiddwa ennyo nga Kyote, Nasiwa Noelina, Neseka Jugodani, ng'ono Lucy yeeyita Sitenda. Kigambibwa nti bano mu kiro ekyakeesa nga 23 omwezi ogw'omukaaga, omwaka guno baazinda amaka ga Ssaalongo Muteesasira, Emmanuel ne bamutta ne mukyala we, Nalongo Proskovia Ndagaano, muwala waabwe Nakavuma Nakamya, n'abazzukulu Kiyimba Robert ne Nakasaga Shivan. Muteesasira Emmanuel Ssaalongo yaina emyaka 5 egy'obukulu. Ogumu gutegedde. Bwe Samula Vincent era nga weyita Kyote, Nasiwa Noe, Ssekajigo Dan era nga weyita Site Sitenda n'abalala abatannakwatibwa. Mu kiro eky'23 ogw'omukaaga 2023 ku kyalo Kijonjo, Masaka District, kigambibwa nti Matta Ndagaano Proskovia yalina emyaka 5 egy'obukulu. Bano basimbiddwa maaso g'omulamuzi Natwijuka Aloysius era nga basomedde emisango 5 egy'okutta abagenzi 5 mu bugenderevu. Samula Vincent weyita Kyote, Nasiwa Noe, Ssekajigo Dan era nga weyita Site Sitenda n'abalala abatannakwatibwa. Mu kiro eky'23 ogw'omukaaga 2023 ku kyalo Kijonjo mu Masaka District, Matta Nakamanya Nakavuma yalina emyaka 13 egy'obukulu. Nago gwakutta mu bugenderevu. Bano era basomeddwa emisango 2 egy'okubbisa eryaanyi, ebintu omwali TV, decoder n'amasimu nga byonna baabibba maka ga Ssaalongo Muteesasira. Samula Vincent nga weyita Kyote, Nasiwa Noe, Ssekajigo Dan era nga weyita Site Sitenda n'abalala abatannakwatibwa. Kigambibwa nti mu kiro eky'23 June 2023 ku kyalo Kijonjo mu Masaka District, mwabba okuva ku Muteesasira Emmanuel TV dikode ya zuku. Omulamuzi tabakkiriza kubaako kye boogera kuba emisango gye bazza gyannaggomola nga girina kukozesebwa kkooti enkulu, bw'atyo n'abasindika ku alimanda okutuuka ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Temulina kubaako kye muddamu mu kiseera kino. Kino emisango gya High Court, eno kkooti kyerina buyinza kuwuliriza kye muddamu. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino.